amannya go gwani? Amannya gange nze Namaganda Josephine. Mukyala Namaganda Josephine, oviiridde ludda wa? Nviiridde Kaliisizo. Bannange leero waliyo okulamaga ewafaza Ngobya. Nepisa ku bantu abalinga abalamaga. Kwankya kakirabika nti bagenze leero. Pisa ku bantu bangi. Oyitira wa? Oyita ku Lwafiira? Oba oyita ku lwawo? Bagenze wa? Bagezija kuzo. Katono nno lema okujja mu ssomo mbeeyungako ndabe gye tulaga. Mama nsonga ki ekuleese ng'otunnyonnyodde bulungi? Kati ensonga endeese wano, nawulidde omusomo ndi wano. Omwana wange ono mmaze naye emyaka 5 ng'olumbe lwamukuba, naye nga tandikwaye twebaka bulungi nga mulamu. Oluvannyuma zaali ssaawa nga 10. Mwebaka bulungi nga mulamu nga wa myaka 2 n'emyezi 7. ng'ayimirira atambula. Ng'ayogera, atambula. Era ku olwo yatuma taata we ebintu by'ayagala amuleetere asobole okutandika okusoma. Yamugamba ondeeterayo taata ku bitabo ne peeni n'akagoye akalungi nsobole nange okgenda ku ssomero. Kati ne tulya ekyeggulo ne twebaka, naye zaali ziweze essaawa nga 10 nga mpulira ayita munne nti Gloria ye mwana gwaddako. Gloria ye mukulu. Kakati nendowooza nti aloota. Oluvannyuma nagenda okulira nga addamu ng'amuyita nti Gloria nindaako. Nengolokka nenkoleeza ettaala. Oluvannyuma nagenda okumusanga nga yeebase yeezinze bulungi, ng'amaaso gazina mbwegati bukiika, ng'abimba ejjovu, ng'olubuto lwewewa ng'omuntu asika omuka. Namukwata nemuyoolayoola nemutwala ewa ssezaala wange, netugezaako muwa ku ddagala egganda nti oba yaabwe, naye yasigala agenda mu maaso n'ekyo. Obudde bwe bwakya ne tumutwala mu ddwaliro. Bwe twamutuusaayo mu kiriniki ne batugamba naye talina musujja, naye alabika yeetaaga okussaako amazzi, mumutwale mu ddwaliro eddene. Tumutwala mu ddwaliro e Kaliisizo. Twatuukayo mu butuufu abasawo baakola kyamaanyi nnyo. Olwo nga yeegolodde amagulu, kati olwo agagolodde alinga omufu n'emikono nga takyatunula. Baamujjanjaba okumala wiiki 2 nga tatunulangako, era nga teyenyenyaamu n'akamu, wabula nga ali ku macupa g'amazzi na kapiira mwe tumuweera ekyokunywa. Oluvannyuma twabeerayo okumala ebbanga lya mwezi mulamba n'ekitundu nga talina kye yali akyuseemu, mpozi okulaba ku mmunye y'eriiso olwo nga evuddeyo. Baatusindika mu ddwaliro e Masaka bamwekebejje balabe amagumba. Bwe twatuukayo baamukebera ne batugamba nti amagumba malamu bulungi era tebalina ddagala na limu lye baatuwaayo. Ne tukyusa ne tudda, naye olwo mu bbanga lye twabeerera mu ddwaliro twafunayo abawi b'amagezi ne batugamba mu butuufu eno si yaabwe, wabula bulwadde Buganda, mugezeeko mukozese n'eku ddagala eddala. Bandekangawo mu ddwaliro ne bagenda buli gye balagiridde ne baleeta eddagala nalyo bwe tulikozesa nga tukyali ku kitanda e Kaliisizo. Oluvannyuma bwe twabulwayo eri ekyamagezi twakomawo ne tumutwala gye twasembera okuba nti kirabika gye twazuula nti gye tuyinza okujja ekitundu. Twamutwala ne tubeerayo ebbanga ng'era talinaamu kenyeenya n'akatono. Naye oluvannyuma lw'emyezi nga 6
twali lumu nagenda okulaba nga nasanga yeefunyiza amagulu nga yalinga era omuvubu omumanyi nga ne bw'oyagala omutuuzaako ku mubiri bw'ati nga tayinza. Era twalaba kyanjawulo nnyo naye era bamukwatangamu ebintu nga bigamba nti byo babireeta kola sente naye ngeri yabireeta mbuwa famire naye teyabitubuulira nti obaani TV program kooti y'amaka omulongo babiri Sara gemanya gange tulikyotera olwaleero nyongera okwebaza bannakyotera era mwebale kujja nyongera okusaasira abazadde n'abaana baabwe TNC bwetyo sona wasobodde okulaba TV ng'olina engeri gy'otulugunyizibwamu mu ngeri emu oba endala nsaba Mukama Katonda akusaasire akusangula amaziga ate olunaku lumu embeera etereere. Obadde ogamba nti omwana mwamusanga nga atandise okwefunya naye yeefunyiza wamma twalowooza nti oba waliwo hamugize amufunyiza naye ne tugamba naye bulijjo nga takkiriza kwefunya tetufunamu essuubi nti omwana mu butuufu ajja kutereera. Twabeerayo okumala ebbanga mu butuufu okuddira ddala ewaka namala omwaka mulamba nga ndi mu ddwaliro ojjanjaba mwana naye oluvannyuma lw'okudda ewaka wano yali andaze nti alayika ateredde ng'era tebakyalina kye bamuggyamu naye bwe nnadda ewaka nagenda okulaba nga atandika abeerawo abanga alina kyalaba. Oluvannyuma ogenda okuwulira ng'atandika okukaabirira amaaso nga gaddamu gazina bukiika ogenda okulaba nga kimukanga. Bwe kimukanga nga ogenda okuwulira nga sekinkowe ng'amwenyaako olwo nga kigenze n'abeera mu ekyo. Naye kati wenjogerera taliya tasobola gaaya mmere nsottansotte tayogera tatuula teyeekyusa okumala ebbanga eryo lyonna ery'emyaka 5. Naye kati obuzibu ate we yayongedde okufuna asobola okusiiba ng'akaaba okukaabira ddala kwennyini ze nali manyi nti ndowooza tasobola nakkaaba kubanga napimanga budde ne ŋŋamba kati kamuwe ku kyokulya oba kamuwe ku kyokunywa. Naye kati sobola omuwa emmere n'agigaana n'akulaga nti tajja kwasama n'obeera ku ye essaawa nnamba tonnagenda kukola n'ogenda okukola ku ssaawa 4 naye ng'owerekereza n'ogamba sirina kyakukola n'ogenda era bw'oba tomukyusizza era tajja kwekyusa. Naye kati asobola okukeera ku nkya n'akaaba n'oyiiya kino n'oyiiya eddagala nti oba kati mubiri gwe gumuluma n'omuwaako n'abanga alekiraagiramu ebyo n'osooka n'oliwummuza kubanga lijja kumanyiira oluusi omubiri gaanokola. Naye kakati alabika n'amagumba oba gamuluma gwagira n'ayagala okusikamu ati okugulu ogenda okuwulira nga omulanga. Mu butuufu kati ebiseera ebisinga sikyewaka asula akaaba asiriikirira muno ddamu neweebakako oba waakaddamu era akaaba. Butuufu kyekimpaliriza kubanga tutambudde tutunze ku byaffe tulemereddwa ne mu kusaba mbadde ntera ne mutwala olufa lwe nnava mu basawo eri ŋŋamba kate nga mutwala mu kusaba sanga nanfunamu ekiramu
kati n'omubiri ayongera kugwerera sisobola musitula nti oba musitule amagulu tegeyanjuluza obutuufu waliwo ekiseera lwe nagamba nti mukama baba TV program kooti y'amaka omulongo babiri Sara gemanya gange tulikyotera olwaleero nyongera okwebaza bannakyotera era mwebale kujja nyongera okusaasira abazadde n'abaana baabwe nti bwetyo sona wasobodde okulaba TV ng'olina engeri gy'otulugunyizibwamu mu ngeri emu oba endala nsaba Mukama Katonda akusaasire akusangula amaziga ate olunaku lumu embeera entereere obadde ogamba nti omwana mwamusanga nga atandise okwefunya naye nfunyiza wamma twalowooza nti oba waliwo hamugize amufunyiza naye netugamba naye bulijjo nga takkiriza kwefunya netufunamu essuubi nti omwana mu butuufu ajja kutereera twabeerayo okumala ebbanga mu butuufu okuddira ddala ewaka namala omwaka mulamba nga ndi mu ddwaliro ojanjaba mwana naye oluvannyuma lw'okudda ewaka wano yali andaze nti alayika ateredde ngera tebakyalina kye bamugjamu naye bwe nnadda ewaka nagenda okulaba nga atandika abeerawo abanga alina kyalaba oluvannyuma ogenda okuwulira nga atandika okukaabirira amaaso nga gaddamu gazina bukiika ogenda okulaba nga kimukanga bwe kimukanga nga ogenda okuwulira nga sekinkowe ng'amwenyaako olwo nga kigenze n'abeera mu ekyo naye kati wenjogerera talya tasobola gaaya mmere nsotta nsotte tayogera tatuula teyeekyusa okumala ebbanga eryo lyonna ery'emyaka 5 naye kati obuzibu ate we yayongedde okufuna asobola okusiiba ng'akaaba okukaabira ddala kwennyini ze nali manyi nti ndowooza tasobola nakaaba kubanga napimanga budde ne ŋŋamba kati kamuwe ku kyokulya oba kamuwe ku kyokunywa naye kati sobola omuwa emmere n'agigaana n'akulaga nti tajja kwasama n'obeera ku ye essaawa nnamba tonnagenda kukola n'ogenda okukola ku ssaawa 4 naye ng'owerekereza n'ogamba sirina kyakukola n'ogenda era bw'oba tomukyusizza era tajja kwekyusa naye kati asobola okukeera ku nkya n'akaaba n'oyiirya kino n'oyiirya eddagala nti oba kati mubiri gwe gumuluma n'omuwaako n'abanga alekiraagiramu ebyo n'olisooka n'oliwummuza kubanga lijja kumanyiira oluusi omubiri gaanokola naye kakati alabika n'amagumba oba gamuluma bwangira n'ayagala okusikamu ati okugulu ogenda okuwulira nga omulanga mu butuufu kati ebiseera ebisinga sikyewaka asula akaaba asirikirira muno ddamu newebakako oba wakaddamu era akaaba butuufu kyekimpaliriza kubanga tutambudde tutunze ku byaffe tulemereddwa naye mu kusaba mbadde ntera ne mutwala olufa lwe nava mu basawo eri ngamba kate nga mutwala mu kusaba sanga nanfunamu ekiramu kati n'omubiri ayongera kugwerera sisobola musitula nti oba musitule
amakulu tegeyanjuluza obutuufu waliwo ekiseera lwe nagamba nti mukama bwaba omwananga wakugenda mukama mutwale kubanga obulumi bulabika bumuyitiridde kati era bwe nakuwulidde nga buli wano neŋŋamba era sijja kukoowa kabirindo osanga naafunayo ekiramu bwetyo mulongo embeera gye tutambuliramu